Naye ki? Naye nze kyenkuba kale nange ndabako. Ne baba akakazi ako bayita Diana Nabatanzi. Eh? Ne baba gambye ana kali super. Ka Diana. Baba nange wadde ndi mukadde. Jangu, jangu, jangu. Jangu, jangu. Jangu, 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 jangu. Eh? Baba Diana Nabatanzi. Eh? Omukazi senga nali muli kumpi. Eh. Akasente yali ajja kukandyako baba. Kale nalina akali kalungi. Diana. Diana. Yali agenda okulyako akasente. Akasente. Singa Nali konna bwe nkajja mu nnyanja. Nga bw'okamuwa. Konna bwe nkamuwa. Eh? Ki ekisinga okukuba? Eh. Uh-huh. Eh. Ngenda kweza emyaka 40. Kakasa singa amangu bedde amateeka g'abasawo. Nsobola okweza emyaka 60 mulamu bwensi. Ku myaka 60 nga ndi mulamu bulungi. Nga mze empeka yange bulungi. Nga sigitiriridde. Ne w'obeera awo ne wabeerawo n'aŋŋamba wire tandika okumera ku mpeke. Olira? Sikirina buzibu yadde kuba mmanyi. Gali gaali masanyu gange. Okitegeera? Nakikola nkyagadde mu kusima kwange. Kati waaki ggwe ng'oli musawo n'oŋŋamba nti wire tandika okumera empeke ate nga byobwowe nnyabo nze nfudde eyo. Luli bwe nali ŋŋenda okwepiica, yaliyo. Teyaliyo. Lyali ssanyu lyange. Nakati mu budde buno nnyina kwetaasa. Etuufu kati nina emyaka 40. Ate nina okukuuma emirala 2, nkyala okukoma ku bwana bange bennyinawo. Kati olina okugimira. Ngira okugimira. Nga tewali agikkase. Nga tewali aginkase. Kuba ne wali teri yankaka. Ng'essanyu lye walina wali. Nakati era lyoba oba nalyo ng'ogimira. Ng'ogimira. Yambala kondomu. Otaasa obulamu. Lwaki nze nakola ensobi essanyu eringi? Lwakuba nti ebiseera ebisinga ennyimba zino abasinga bazijja mu ki? Olw'okusanyuka nti tunywe omwenge. Ate muko wino okimanyi kati kati emyaka gy'olimu. Okimanyi kati kituufu okufa siriimu. Okimanyi kati kiswaza. Omulembe guno. Anti lwaki gambye? Ogwa Mutebi abasomyeko. Mpuliriza, lwaki kiswaza? Abasajja batubuulidde kyo kye batugambye. Omulembe baogera. Kati omuntu gw'osanze omwebakako otya nga tumaze mukebe? Anti yensonga yagamba abakyala n'abaami mwekuume omwenge. Kubanga omwenge Gwe guwebaako ebyo byonna. ojoyinza okuba totokyetegeerera nga mwenge gwe gukuvuga. Nga gukuvuga, gwe n'osalawo ekyo nga, mwana nze leka n'okikola. Muzeeyi Sebati ayimba akayimba ako, si lutalo. Si lutalo. Si lutalo. Yabyogedde message ye. Ogambe tokyasobola kwambala kondomu mu myaka egyo? Mu myaka gyange girina kati. Osamba nga kuzaana. Ate lwaki toyambala? Awo nti osobola obufunira awo ate. Anti ngamba neekuma okuva mu myaka 18 kwe nabitandikira. Nkuuse omusajja, kati nkuze. Kati obudde buno mba ntuuse mwana muto nannyamba, kuba nnyina baganda bange bangi. Bafiira ku myaka 27, 25. Kati nge wakati olina bambi obuzibu bwakweraliikirira, lwaki nga bagamba balangira family. Ku myaka egyo. Era mukyafuuse kikolimo. Nze nange emyaka egituukamu natya nnyo. Nayambalira kondomu. Mba nsuubira ddala. Nedda, nedda. Naye sikyamu yadde. Ekumira akaweke kuba weekali. Kuba weekali. Ate muzungu gwe ntya. Alekaze eyo bambi, ntamuwagira. Baganda bange bangi baafa. Nga ssente bazirina, ate nga bagagga. Naye nga akaweke ako kafuna. Nga lutalo. Nga lutalo. Maama. Ne kati weekali ka bwereere. Kali ka bwereere. Musajja aleetenkanya emyana akaleeta. Kale, kale kati paka lwaliko wayajja mu buyinza twabimanya, ne bagenda sizoganya, ekibeera ng'okimanyi bulaadi. Kale, kitegedde. Kale. Kimanye eyo ddembe lyo era ssanyu lyo. Gw'oba okisazeewo. Gw'oba okisazeewo. Obulamu bw'oba obuwaddeyo, ddembe lyo. Ku lulwo. Ku lulwo. Nze njagala ssanyu lyange. Kitegedde. Nga tebakkase. Nga tebakkase. Kati bwe nkeera enkya nga nze ŋŋanye okumira empeke ate nga bwe ziri za bwereere. Ate ngamba Museveni ankoze bubi. Guba musango. Guba musango gwa. Omwana ebimuluma ebimuyiga mu nsi. Bwe kiri. Naye twogere nga amazima. Bwe kiri. Era omuntu abanga akunyiizizza mugambe gundi awonyiizizza. Mubuulire amazima. Nti akinyiizizza. Tegere Brad. Ati Kale. Kale tubadde tukyasiika wano kagege ne mulongo, ne tufunamuko omusajja abadde atugambamu awoko ku bugambo bwe, naye katumale okusiika akagege ne mulongo tumale okukalya. Mulongo babirye, omulongo babirye, tukyasiikira ddala kagege. Tugenda kubeerawo paka akagege nga kamaze okujja, paka kukalya, paka kukalya. Sigenda baleetera, munansonyiwa, byonna ngenda biriira eno. Baŋŋambye ekyennyanja ekisiike tekisomoka nnyanja, bwe baŋŋambye. Munansonyiwa, byonna ngenda biriira eno. Baŋŋambye ekyennyanja ekisiike tekisomoka nnyanja. Osomosa ekyennyanja ekisiike n'okisomosa ennyanja, emmeeri eyinza obutagoba. Kati munansonyiwa, byonna ngenda biriira eno, sigenda baleetera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bampita Morris Kawesa, straight out of Mark Entertainment. We love you each and every day. Come on. Hmm? Egwe mugundi asoma keya. Mukitegedde. Obalaba nabo bakasoma keya. Eh? Nabo balaba. Singa kwagala mwana. Bonna bonna mbagala. Ngani? Egwe ne Ahmed Lubowa. Nawe Ahmed Lubowa. Kiki osinga omwegombako omusajja oyo? Kuba obwedda gyempisa love. Olina love ng'eyawe? Nono gundi ani? Tokolindeko, tonvuga speed. Naawe olina love ng'eya Ahmed? Nze ate nyingi nnyo. Eh? Simalaawo. Eyiika buyise. Eyiika buyise, erina soda. Ani omulala gwosinga obwagala mu Aromatic? Nono omusajja kale ffe samutuma gundi. Namutuma. Sendege. Sendegeya. Sendegeya tudde aha. Sendegeya. Mutumireko, mutumireko Sendegeya. Mutumireko. Naira musanga. Eh? Musanga nnyo, musanga nnyo. Omusanga nnyo, eh? Ani asinga omwagala? Mutubuulire erinnya. Ani asinga omwagala? Gwe, gwe amannya go. Nze Ronnie. Ronnie. Ronnie oyagala nnyo Sendegeya. Lwaki oyagala nnyo Sendegeya? Ki ekisinga omukwagaza ennyo? Kuba luba otugambye ekimukwagaza alina omukwano mungi. Alina amasafe mangi. Alina essape. Alina essape eringi. Aromatic Entertainment egimu. Togiwuliranga nako? Ogiwulira? Mulina TV ewaka? Kati lwaki oba olina TV ewaka kijja kitya nga tomanyi Aromatic Entertainment? Oba olaba katuni oba sokoje sokoje, oba obudde bwe butuukira okulaba akazannyo, taata ng'akugamba mugende, nze ngenda laba mawulire, ng'abagobawe, kibi nnyo. Kati omanyi onamu just akasente 200,000 oguleyo ka smartphone, byonna byonna obeere ng'obirabira ku YouTube. Eh, muzeeyo, muzeeyo mugambye ngenda kubuuzayo ekibuuzo kimu, nkugulira akagege bw'okiddamu bulungi. Hmm? Ogambye oyagala Aromatic Entertainment nebyekola bikusanyusa, nogamba oyagala nnyo Sendegeya. Sendegeya mu firimu empya kati eriko eya Aromatic Entertainment ku TV, bagiyita batya? Eriko ku makula. Ye customer care. Customer care. Sendegeya azanya ngani mu customer care? Ngani? Nali neerabye. Bw'okiddamu nga nkugulira akagege. Aneerabye. Akwerabidde, akwerabidde. Jajja Bulandi. Jangu, jangu. Azanyanga mulangira. Ah, nawe kikugudde. Amani azanyanga mulangira? Ahmed Lubowa. Ahmed Lubowa azanyanga mulangira. Ngenda kugulira akagege. Eh? Eh? Eh. Ye Kyobe wamma. Ye Kyobe, ye Kyobe. Eh, omwami ono ogenda mumpeerayo akagege awo. Kati kozi bagenze. Akazanya kalala kewazanyamuko nga kakyalo nnyo, kakyalo nnyo, nga kamugeto nnyo. Nga kamugeto nnyo. Holovo. Kanawolovo. Eh. Naye ng'olinga kaana kato. Nawolovu ba bamuzannyamu akaki. Bamuzannya oba 2013, ndowooza 2013 oba bbiri kumi Yali 2010 nga awo. 16. 2016, eh. 2016, 2017. 2016, 2017, eh. Nga twevulunga mu ttaka ne twegoba mu ttaka. Nga oyomba n'olwo gundi saba ye Sendege. Nenyumba ne Sendegeya. Ne mama we. Ne mama. Taata waffe ng'ayagala tutundira mu kibanja. Eh. Obitegedde? N'akalala Naye kaali ogoberera, ogoberera, weebale goberera. N'akalala kaali kakwata ku Ku byakusoma. Oba kazannyo kyako. Akali kakwata ku byokusoma. Kakebisebuka. Kabeerangayo kiro oba ssaawa 4. Kabeerangayo kiro ssaawa 4. Aa, 3:30. Ku Bukedde TV 2. Ku 2. Ku 2. Nga mubeera. Bakayitanga kebisebuka. Erinnya linazanyi. Abandi. Okwala bakabandi. Nga nkwala bakabandi. Erinnya linakozesa mu firimu eyo kyalijjukira? Sikyalijjukira kazanya Kakadde, kuyiseeko emyaka kati ng'ena. Kayiseeko emyaka ng'ena. Bali bampita Carlton. Nga Carlton. Okwana omuwala okusoma. Koza akawala ke nali nkwana bali bakayita batya? Mumanyi akawala ako. Ba Shira. Waliwo Kashamira, waliwo Britney. Britney okusinga. Britney okusinga, wali osinga okwagala. Nga bw'okwana. Nga Nga njiriba Britney. Boyi tuli mu kusiika byennyanja naye omuka, eh? Naye tujja kugumira, tulina okulya ebyennyanja, tetugenda vaawo wano paka ng'ebyennyanja tumaze obisiika. Kama mbaya ni mbaya. Babita Morris Jordan Kawesa straight out mzee. Aromatic Entertainment ogimanyi? Hmm? Nze awo mba nkulimbye mukwano. Awo oba onimbye. Mba nkulimbye. Tolaba TV. TV mba busy. Oba busy. Ki ekisinga okufuula busy, muzeeyi? Mu mirimu ebyo ebyennyanja by'ogenda okulya mukwano. Ebyennyanja. Ekyennyanja. Oba eyo ng'ovuba. Eyo nga nvuba. Ovubisa butimba. Ovubisa butimba byonna. Byonna. Emitego mingi. N'emitego. Byonna. N'emitego. Emitego gyonna. Ate kati essaawa zino birabika gyebiri engeri waliyo akazikiza. Gyebiri. Baŋŋambye kati gyebiri. Gyebiri. Eh? Gyebiri. Amiina. Naye ki? Naye nze kyensi akuba kale nange ndabako. Ne baba akakazi ako bayita Diana Nabatanzi. Eh? Ne baba gambye ana kali super. Ka Diana. Baba nange wadde ndi Jangu, jangu, jangu. Jangu, jangu. Jangu, jangu. Jangu, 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 jangu. Eh? Baba Diana Nabatanzi. Eh? Omukazi senga nali muli kumpi. Eh. Akasente yali ajja kukandyako baba. Naye nalina akali kalungi. Diana. Diana. Yali agenda okulyako akasente. Akasente. Singa Nali konna bwe nkajja mu nnyanja. Nga bw'okamuwa. Konna bwe nkamuwa. Eh? Ki ekisinga okukuba ku Diana? Yenna. Aliwo sijja kugamba kino wano nenze obulamu bwange bwamusiima mulaba era nze obudde bwange. Mulabako katono ne ndabya dda ng'obwongo bukyuse. Kasita omulabako wali ku screen. Mulaba ku screen. Ng'obwongo bwonna bukyuka. Ne bwe mba nina obaale nga mbadde ne stress yange antwalira obudde ne mutunuulira ne ndaba ne ŋŋamba Stress n'evaawo. N'evaawo. James oyagala nnyo Diana. Diana. Mzee akuggyako stress. Mzee oyagala Diana. Diana. Eh. Diana. Diana Nabatanzi. Diana, omwami ono agambye akwagala nnyo. Okumanya akwagala stress ne bw'aba alina stress nga sente zibuze, abaana school fees zibuze. Ate senga adde mmanyi ogenda nga nakutegedde alibadde musiikira ekyennyanja n'okimutwalira. Ngenda nkya. Ogenda nkya. Ngenda nkya. Nja kuba sikiriiwo. Naye senga mbadde nga wanakitegedde ng'omala kumanya ennaku 3. Adde musiikira engege ennene. Wadde ogenda gimutwala? Ngimutwale. Ogimpe ngimutwale. Ngimutwale oga nsanze omusajja eri. Ne baaba. Neeyisa obubaka bwo wano mukwanemuko. Mukwanemu. Agenda biraba bino. Baaba. Mwe mukwanemu. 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 Bana sijja mukwana. Mukwane, Waliwo mukwane. abandi okumpi bayinza okunyiiga. Kale tutandise story yaffe ya kyennyanja. Process kusiika kyennyanja paka kuwulira kati obwo obunga buba bwakimami. Nze muwulidde ne bwaba na stress nga stress ewona ewonerawo. Process kukiika kyennyanja paka kuwulira bubi. Abagayigera beera wano eno nga bwe tunyumyamu nga bwe tusiika ekyennyanja kyaffe paka kigenda kubeera nga ate tukirya paka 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 paka. Ekyo kyekyo likyali ye gwe ngulidde akagega ntaali wagenze ali kumpi. Katukakuwe. Olina muganda wo? Nze? Aferere. Na muganda wange ye gundi. Ye ye yani Roni, Ronald. Robert. Ai Ronald. Ye Ronald. Musajja bw'ofanya weeye yanga gundi afudde. Uwa. Eyo je eyo chief gyafudde. Kibanga. Naye ate era mbona ate akufaanana nga wowe. Kali kali bino binogenda bisika lumu. Munda. Fresh fish. Wali ovubyeko ekyennyanja nga bakakijja wali n'okikwata n'okirya. Wali okivubyeko. Wali oliddeko ekyennyanja kibadde kisasambagala bwe kiti. Bampita Martin Kaweesa olwaleero tugenda kulya ekyennyanja nga kikyasambagala kiti. Kiti. Eno bayitayo Ssese. Ssese district bagiyita Kalangala. Ssese ly'essaza. Ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Ssese. Then bagiyita Ssese bayitayo Ssese. Yeah, ekyalo no ekizinga tuli ku busi butto, something like that. I'm gonna tell you. Tugenda kutwala omukiza guno era okwongera okutumyako bakyali bange abali abroad, yeah? Ate nimwe bakyali bannayuganda mwe abandabira e Uganda, thank you so much because I know each and every time you gotta buy your data, you gotta buy each and everything, you gotta get your money, you get some data. Noba nga ate osubscribinga, olikinga, osharinga, ocommentinga. Comment in the comment section. From here nzijewa, where can I come? Where should I come? Where should I come? Mwalabye we natuukidde yesterday, ate from there today ndi wano, and then from here era nina gye ngenda okweyongera. Tukyali ku kizinga, tukyali Ssese, tukyabuuza ku bakasitoma baffe abeeno. Omanyi olina okubuuzaako ku bakasitoma abo nobalaga nti no, we still together. Aromatic Entertainment everywhere. Aromatic Entertainment everywhere. So we have to be telling you each and every time what's going on. What's going on. Kakati katumale nyanja. Kyokolaba omwami alina kaleese. Genda kutandika. Kale boss, jebale sebo. Vaawo nkuseemu ntaddemu amafuta. Taddemu amafuta? Lwaki okumisa amafuta? Tugenda kufumba ekyennyanja. Fresh fish, fresh fish. Obwongerako okukwasa. Fresh fish right here, Kalangala district, Ebusi. Eh? Olina byokola nayiga? Eh? Fresh fish. Tulina okusiika ekyennyanja tukirye ekalaali. Eh? Muliro tulina okugukuba, tulina osiika ekyennyanja mu mbeera yonna. Yomoro Jordan Kawesa straight out Aromatic Entertainment. We here tuli mu kukuma kyoto tusiike ekyennyanja. Mpereza sente, mpereza sente waneno nkuleetera ekyennyanja. Otya kyakava wali, kyakava mu nnyanja. Olukijjayo tukiteeka mu buto. Kya! Saudi Arabia wagwan, America ki ekiriwo? Kati ako koyongeramu nawe. Eh. Kiriwa? Kidomola kino eky'amazzi. Takuyingira mu mubiri. Mufumba ku gas. Temumanyi, you don't know what's going on with these people around here. They gotta hustle, got to go through a lot of that so that they can make some good things for you guys, yeah? Yes, you're resting, you don't know what is going on right here. I'm taking you through the process of making that kyenyanja, yeah? I'm just taking you through. I'm just taking you through a lot of this so that you can just make, you can see it right, so good in the way. Tugenda kusiika kyenyanja bannange, abanaalya abanaalya mwetegeke, tugenda kusiika kyenyanja. Mulongo, ogenda tuyisa nyenya. Tusooka kubyozaako bitukula bulungi. Tetwagala bakasitoma muli obwennyanja bwaffe nga mutugamba nti nno ate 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 yakusiika akennyanja kaffe. Mulongo, omanyi abantu babiriiyo abamanyi bino ebintu. Okimanyi, okimanyi ne Kalangala, mulongo, nze nali mmanyi nti ekalangala, eh? Nti tosobola kusangawo wantu wakalu like ettaka ekkalu, eh? Maama, ekyange nkijja kyokya. Kijja kyakenda ne kamwana budde. Hey, obwedda nno mmanyi omunnyo oguteekako nga bikyali bibisi. Mutonotono. Eh, oteekako omutonotono nga bikyali bibisi. Tuteekamu omungi ennyo ogw'essalaadi. Gutakalayi. Kali buli bwe bwange. Papa, yo soko je katono. Kwata bukwasi. Ekizibu kyoyo naye ekyalo kyamulemeramu. Akange bwe bwange. Fish is ready. Fresh fish. As I told you, ndi kalangala, ndi ku fresh fish. Tulaze process yo night and everything eyokubanga nyumya muno ne muganda wange omulongo siri mulongo. Singa mbadde mulongo yali badde muganda wange. Nga ndi ne mwannyinaze mulongo babiri. Tumaze okusika akenyanja kafunga butunyumyamuko kakati sawa. Kamperi na mbao. Katono okunaaba mu ngalo. Ebyennyanja babinaabira mu ngalo ebisiike. Amala okunaaba mu ngalo, abagambye ni kalangala jendi. My good, my fresh big and everybody so true. My name is Maurice Jordan Kawesa, straight out of Mark Entertainment. We love you so much. Ndi mukutambula nga mbuza kuba kyali baffe, mbuza kuba wagizi baffe. Kiri kitya, kitambula kitya, kina Uganda kiri kitya, kina Uganda kikola kitya. Bwe nva wano, next step, ngenda kusibirawo. Kati mbuulira nsibirewa. Nsibirewa. Just tell me in the comment section. Mbuulira nsibirewa. Eno bwe nzize bampadde n'obugenyi. Aliwo kunaaba mu ngalo. Bakava ku nnyanja. Muli eyo kati mugamba, this is so yummy. Muli Kampala. Mwe. Nanje kitegeeza okujja ekyennyanja mu kalayi nga bakakijja muno. Guys, thank you so much abatambulire nange. Thank you so much for each and every time okubeera nga ate kwe muli nga mubeerako. My name is Maurice Jordan Kawesa. Tubadde ne Mulongo. Ndeka tumaliza nfunye ogw'okulya wange kati. Mulongo buno bwange. Babiri biri. Oba bombi babiri. Bombi bakumi lukumi. Kati ate n'akooli nako ka lukumi, ze 3,000 kati girako ddala 5,000. Ko 5. Mulongo naye kamugulireyo akennyanja n'omwami ono naye kamugulireyo akennyanja ayagala ennyo Diana Nabatanzi. Naye kamugulireyo akennyanja. Ate ndabe nga mbwamba mulongo ndowooza agenda kumpa ku kagundi. Agenda kumpa kaveera. Nga Wano.